Zabbuli ey'ekinana oluyimba Zabbuli y'abatabani ba Koola ya mukulu w'abayimbi ey'ekimakala Suleyanosi Masukiri ya Kemani omuzera. Okusaba ng'oweddemu essuubi. Ayi Mukama, Katonda w'obulokozi bwange, nkaabira emisana n'ekiro mu maaso go. Okusaba kwange kuyingire w'oli, otege okutu kwo eri okukaaba kwange. Kubanga emmeeme yange ejjudde ennaku, n'obulamu bwange busemberera emagombe. Bambalira wamu n'abo abakka mu bunnya, ninga omuntu atalina mubeezi, asuulibwa mu bafu, alinga abattibwa, abagalamira mu ntaana, b'otojjukira nate, era bayawukana n'omukono gwo. Ontadde mu bunnya obuli wansi ennyo, mu bifo eby'enzikiza, mu buziba. Obusungu bwo bunnyigiriza nnyo, era ombonyaabonyezza n'amayengo go gonna. Selah. Onjawukanyiriza wala n'abo be mmanyi, onfudde ekitama eri abo, nsibiddwa so siyinza kuvaamu. Eriiso lyange likulukuse olw'okunakuwala, nkukaabira buli lunaku, Ayi Mukama, ntega engalo zange eri ggwe. Oliraga abafu ebyamagero, abafa baligolokoka balikutendereza. Ekisa kyo kiribulirwa mu magombe, n'obwesigwa bwo mu kuzikirira. Ebyamagero byo birimanyirwa mu kizikiza, n'obutuukirivu bwo mu nsi ey'okwerabira. Naye ggwe, Ayi Mukama, gwe nkaabira, era buli nkya okusaba kwange kunaatuukanga mu maaso go. Mukama, kiki ekikusuuza emmeeme yange? Kiki ekikunkwesa amaaso go? Mbonyaabonyezebwa, nfaanana okufa okuva mu buto bwange. Entiisa zo bwe zimbaako ne neeraliikirira nnyo. Obusungu bw'obukambwe buntuuseeko, entiisa zo zinzingizizza. Banneetooloola ng'amazzi okuzibya obudde, bantaayiza eruuyi n'eruuyi wamu. Abanjagala n'emikwano gyange obatadde wala nange, n'abo be mmanyi mu kizikiza.